anti ne mwanyoko yafudde kufe tulabye wane simu yetu gisanze ku ndagaano yammwe ye kibanja gye mwaka kye mwaka tunda ne tuliko pake simu yo kubategeeza nti mwanyoko yafudde kuba tulabyeko ano nti mwaka tunda poloti. Ateeberezebwa ye Wire Malenga aweze jobukulu 28 ngalina makebule nga mu district eye Wakiso nga bamutidde muzigo gwa pangisa mu kibuga kye Kayunga wabadde asinziira n'agenda okukola emirimu gye egy'okusuubula kasooli n'ebirime ebirala. Ekiso ekikozeseddwa okusala male obulago kisangiddwa okumpi n'omulambo ogubadde guliraanye ekitanda nga gusonsekeddwa ebigoye mu kamwa okumutangira okuleekaana. Bamusanze olwedde agudde mu kitaba ky'omusaayi ali mu nju ate enju yadde ensibe tewali kituli kiraga nti oba baamuyingidde ne bamutta. Baliraanwa b'omugenzi bategeezezza nti munnaabwe ono okuva ku lwokubiri babadde tebamulabako wabweru kwe kuyita poliisi eyaguddewo oluggi neggukira ku mulambo neyiba tannaba kweggulira naŋŋamba tannaba kweggulira ne mugamba ti tekisoboka kubanga neyiba oyo w'abadde ng'anywa naye ng'ebiseera ebisinga tumulaba ano ng'agenda okufuuyisa n'ekisoboka okuba bw'aba teyafunye lumbe lwamukubye ateekwa okubanga yafudde. Neiba nangamba, tinga afaji kubanga gulo yako miye wonga blamu, nga ye tanguza. Nemugamba, techisoboka ate kukubanga ya fude. Abatuze, baso sekwe chwachwana olwa polisi okulwa woku tuwa lomulambo, eranga wanu abatuze, baso sekugana polisi kuguku watako. Kulingi zamu mudirisa nzengandabo musaigu chali mobisi gonanga gumu judite. Polisi yoche yako zia gambi yetido kufata kumai teinzo kuba mbaga. Nega kata chinzo kutunyeza, okufa polisi weyaze, nesamba uruji. Nekusa wazi niwetuli wano, polisi tenaba kuda, kuchekinga chechiri wo. Mchisenge musangiddwa mu omusayi mungi nga n'ogumu, gwama nsuse kubisenge ekisoso kuloza sabatu zenti, omugenzi yandibanga yayabisa omutima. Omusayi gwasa museko ne kuchisenge, omulambo guli awo wansi. Engeri gye kyabadde nti nno ekizibu kyo tekiriiko oba ssente. Poliisi bwe bazze babadde awo nga bawogana bwoganyi, tubabuuza mugenda kola otya batugamba simanyi buyinza okuba obulwadde bwa mabaga ebyo banaabiraba enkya. Akulira eddwaliro ly'e Kayunga Dr. Ahmed Matovu bw'atuuse n'agukebera n'abakakasanga bw'abadde ateeberezebwa ng'era wano alina ekiwundu kinene ku bulago. Omugenzi basoka kumubbako sente obukadde 5 gye buvuddeko nga zino yazifuna oluvannyuma lw'okutunda ekibanja. Omuduumizi wa poliisi e Kayunga Keri Kinene ayogeddeko ku ttemu lino. Kiteeberezebwa nti ayinza okuba nga yennyini yavuddeko neyeesala naye ngatekyamuvuddeko okuba nti neyeesala tekinaba kumanyikibwa. Saulo w'okulira yakusakidde gulire lino Krabukedde TV. Kwenywera. Ndona afudde ne sente azirese yakandika ntandikiddewo.